Atendezwa gulumizwe o ishtafe tonda na mama na mgele kaba ngo wangwa mbuangire wabo mbogombo goche wagula elizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbala mseza kwa bachika na mwena abampliza mbitibi ya mwebenja uro. Tupaza ishtafe tonda na mama na mgele kawe pone bajajafe mbitibi ya mwebenja uro na te kurakadeka nuke tulimu ako kuchisuba kwensi ya fe e munda wepone ya wabweru. Katonda tudemo ndamonze alamusa katonda tudemo namugwe. Nga katonda yetengerede oliwa dembe okubuza omutima go ebitakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva mu baganda baffe abatuuze abasengendo ez'obwa Ddungu amanyikiddwa nga Daktorian Group. Sengendo eyo oba gye tuyita universe eyo efaananira ddala ng'ekifaananyi kye nkozesezza ekisooka efaanana bw'etyo era tulaba jjajjaffe Ddungu ng'ali mu kifaananyi ekya akutta olutuula lwe wamu n'embwa ze bwe kityo we kiri mu butonzi era n'ensengeka za sengendo ezisangibwa ku mu universe eyo eyabwa jjajja Ddungu oba emanyikiddwa nga Daktorian eri mu ngeri bw'etyo weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti tubalamusizaako mwenna abasomera abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, ebiseera bingi tuleeta obubaka buno nga tubuweereza n'okwagala n'ekiruubirirwa okusobola okubeera nga tubazzaamu essuubi n'okubawa obubaka obunaabayimusa mu kaseera ke mulimu ku sengendo na ttimba oyo gwe mwasalawo okubeera nga mubbulukukirako mu kuyamba mu nkulaakulana n'amakyusa ga sengendo nga ye. Abaagalwa, ng'abantu oba mbwannamunigina ne sengendo yonna, waliwo bintu bingi ebigenda maaso emmanju w'olutimbe bye mutannaba kubeera nga mumanyaako. Amayengo ag'ekizikiza agedda geeyongera okubeera nga gasuukundibwa gasobole okubeera nga gabeera mu bwerufu era emitima gyeyongedde okubeera nga zizu gyeggulawo n'emmeeme yeeyongedde okubeera nga eyaniriza ebirowoozo ebijja. Entegeera eyawamu eraga amayengo agazze gakuŋŋaanira mu ntegeera eyo. Amayengo ago agabafudde emyoyo egibadde mu mbeera etaliimu kitangaala okumala ebbanga ddene. Abagalwa, mwenna ng'emyoyo gitudde ku maama na ttimba akaseera kano mutandise okubeera nga mweggulirawo era mutandise okubeera nga mubeera bumu wamu n'amayengo aga waggulu kubanga akaseera kano we gali mu bungi nga gali mu mbeera y'okweyubula okwentegeera ku sengendo na ttimba eyo egenda okubeera ng'ebeerawo nga esika era nga ejjawo okusikizibwa nga ejjawo amayengo amakadde era ag'obulimba esobole okubeera ng'esikizibwa ng'amagezi agakola sengendo eno. Abaagalwa, amayengo gano agava ku mutendera ogwa waggulu gajja ku sengendo na ttimba nga gayita mu myoyo egy'obwannamunigina egyeyubudde oba egyeyubula egyo egyasalawo okubeera nga gijja wano era nga mingi gisalawo okubeera nga gijja ku sengendo na ttimba gibeere bumu wamu mu makyusa agagenda maaso n'obuyambi bwabwe obwetaagisa okusobola okubeera nga bateekako n'okuyamba enkulaakulana y'entegeera eyawamu ku sengendo na ttimba. Abagalwa, ng'emyoyo egyeyubudde
gyeyongera okubeera nga gireeta ebirowoozo n'ebibaka n'obubaka obw'enjawulo. Obubaka buno bugwa mu ntegeera ey'awamu. Mu ngeri eno, buyamba okusobola okubeera nga buwa abantu bonna okubeera nga bafuna obulamu obwangu era obusingako bwe babadde nabwo. Mu ngeri eno ne beeyubula mu ndowooza yaabwe. Era kino ne kiyongera okubeera nga kireeta obwerufu ku nkyukakyuka ezigenda maaso. Abaagalwa, eri abo bonna abaalonda okusobola okubeera nga mujja mu maanyi gano ag'ekizikiza ag'ensi eyokusatu, musobole okubeera nga muweereza mu makyusa agagenda maaso. Abaagalwa, muweebwe ekitiibwa. Tubassaamu ekitiibwa. Era nga tuyagala tubategeeze nti tubaagala nnyo nnyini ddala. Era nga tuli bakalabaalaba ku ebyo byonna ebigenda maaso wabweru wammwe. Nga tuli busuka kkubo wammwe. Okulaba nga tubakwasizaako ku kino ekintu kye mwasalawo okubeera nga mwanganga. Abaagalwa, Bangi okwetooloola Sengendo tebamanyi kigenda maaso. Era nga tebamanyi nti nno ebintu bitandise okubeera nga bitondebwa mu nsi eyawabweru. Kubanga abasinga ku bo tebalina kutegeera na kumanya ku kiki ekigenda maaso mu butuufu bwakyo. Abaagalwa, tuyagala tubategeeze nti okutondebwa kwa buli kintu kyonna kitandikira munda. Era nga kitandika ng'amagezi ago ageeyobula ne gafuuka ekintu ebitonde ebikwatibwako. Ebyo byonna ebirabika mu myaliriro gyonna. Ebintu byonna ebirabika mu myaliriro gyonna era nga biri ku Sengendo na Ttimba. Mu nsi ey'ekizikiza oba ekuttemu ekizikiza y'ensi ey'okusatu, byebikola ebyo ebikwatibwako oba ebyokwewunda by'ensi eno. Abaagalwa, eno y'ensonga lwaki abakozesa amagezi ag'ebitabo n'ag'oku ssomero nga be batunuulidde ng'amazima tebasobola kubeera nga balaba biki ebijja mu bulamu bwabwe. Mu ngeri eno batandika okubeera nga bafuna okwemulugunya mu lugendo lwabwe ne mu mazima gaabwe. Abaagalwa, amagezi ag'ebitabo ntandikwa ey'eddaala erisooka okusobola okubeera nga ofuna amagezi agaddala mu butonzi bwo. Amagezi ge gakola consciousness, ge gakola ebyo ebikwatibwako mu nsi. Consciousness is the substance of form. Era ng'abantu we beeyongera okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanya ebyo ebizze bikkirizibwa ng'enzikiriza n'amateeka nga bazze babiwanika okubeera ebituufu, akadde kano tebikyabaweereza era nga tebikyasobola kubeera nga biwanirirwa. Kubanga ebintu ebyo bibeera endabirwamu ey'ettumba ey'okweweereza ebitudde mu maanyi ag'okulinnya ku nfeeto abalala. Ekiva mu kino Bangi beeyongedde okubeera nga balondawo obutakkiririza mu ebyo bye bazze bakkiririzaamu, amateeka n'obukwakulizo bwe bazze bakkiririzaamu, kubanga tebukyali bumu wamu nabo. Era nga bye bibadde bibakwatidde mu mbeera ey'okwetimaya, mu mbeera ey'okutya okulamulwa, mu mbeera ey'okulowooza nti bajja kusaanizibwawo. Abaagalwa,
amadini agategekebwa ku nsi yammwe gazannye kirungi oba gazannye ekintu kinene nnyo mu nteekateeka eyo ey'okubaawukanya. Abagalwa, kino kyandiba kizibu nnyo okubeera nga kimenyebwa okuva mu kkubo lyammwe, kubanga mubeera mufuna empulira etali ya bwetengeredde okusobola okubeera nga mukikola. Bano ebiseera ebisinga bajja babagamba kiki ekituufu ekirina okukolebwa era ngeri ki erina okubeera nga ekuyamba okulokerebwa era n'ogoberera amateeka gaabwe n'ebiragiro bye babeera bakuwadde era ne bakugamba nti w'onaakola kino ogenda kubeera ng'olokerebwa okuva eri ebintu bingi w'otambulira mu mazima ago. Naye byonna bye bakoze era bye beeyongera okubeera nga basomesanga amazima si mazima. Si mazima abagalwa. Ebyo biyimiridde mu maanyi ag'ettumba ag'ensi ey'okusatu. Yo ensi ey'okusatu byeraba ng'amazima. Mu biro ebyakakati okusomesebwa okw'obulimba kukyeyongera okubeera nga kusomesebwa era nga kwava mu mmeeme ezo ezaalowooza nti bakola ku lw'obulungi naye baategeera mazima ago agatudde mu kkomo ey'ensi ey'entegeera ey'okusatu. Abagalwa, tuyagala mufuna okutegeera n'okumanya nti amazima amatuufu tegasobola kubeera nga gakuŋŋaanyizibwa okumala n'okumala n'akatikitiki kamu. The truth should never be organized. Abagalwa, amazima amatuufu gaba gasika amazima gaago mu butuufu bwago mu ngeri ennyangu. Si kuva ku mitendera oba ku mirandira egy'entegeera egyo egibeera gyabaweebwa abo abayagala okubeera nga mutegeera egyaseseetuka okuva mu nsomesa ey'abasomesa abo abatuufu abaaleeta obubaka obwo. Abagalwa, ensomesa entuufu okuva ku mitendera egya waggulu gyalinnyibwa ku nfeete era nga gyabuzibwabuzibwa kulw'enzikiriza ezo ze mwakola organizations okulowooza nti nno obw'omwoyo muyina kubeera nga mubutambuliza mu kwekuŋŋaanya ekintu ekitasoboka. Abagalwa, abantu batandise okubeera nga bategeera obukyamu obuli mu ntalo n'obusambattuko era ne bategeera nti ebintu bino tebyetaagisa okusobola okubeera nga bafuna eddembe. Abagalwa, bangi batandise okubeera nga balaba enkola empya nga bakozesa amaaso ageeyobodde amaggya ne bategeera nti entalo n'obugulumbo eri abalala eri bantu bannaabwe biyimiridde mu nkola ez'okweyawula n'okulinnya ku nfeeta abalala. Ebyo bye bazze balowoozesa oba bye bazze babalowoozesa nti nno bazira era ne babalowoozesa nti okulinnya ku bantu abalala kwe kubeera nga oli muwanguzi. Abagalwa,
mumanye era mufuna okutegeera nti yali awo bonna abatonda n'abafuna mu ntalo simwe simwe abagalwa era ssaabo abasse oba be basse oba ssaabo abakkiririza nti mu ntalo zeetaagisa ng'emyoyo gyeyongedde okubeera nga gidda mu mitima oba abantu we beeyongedde okubeera nga badda oba ne beggulirawo emitima gyabwe bafunye empulire ey'obumu era ne bategeera obubuyabuya obuli mu kutta muntu munno kubanga oyagala omuggyeko ekyo ky'alina oba ku lw'ekyo ky'ayogedde oba ku lw'embeera yonna kino kyeyongedde okubeera nga kikula mu basinga obungi abagalwa entegeera ey'omutendero gwa waggulu yeeyongedde okubeera nga ejja eri emmeeme y'omuntu mu ngeri eno n'afuna okukyuka n'abeera ng'ategeera obwakatonda bwe era n'ategeera tinga ye omuntu amaanyi ge gatudde mu nda ye mu kifo ky'okubeera nga atunuulira wabweru we mu kifo ky'okubeera nga atunuulira gavumenti mu kifo ky'okubeera nga atunuulira abannabyobufuzi oba abo baserebo bammwe oba abakulembeze b'eddiini oba abakugu oba ebyokulwanyisa okubeera nga bibalokola abagalwa bangi bategedde amazima gaabwe era ne bawanika eri amaanyi gaabwe ag'omunda agabatuddemu ebikolwa byonna ebitatuddemu bwenkanya era ebizze bikwekeddwa okumala ebbanga ddene biyina okubeera nga mubiraba era nga bisukundibwa mu birabe mutegeera amazima gaabyo nga tebinnaba kubeera nga bikyusibwa y'ensonga lwaki mulaba bingi nnyo akadde kano mu nsi yammwe abagalwa tuyagala tubajjukize nti sengendo na temba sengendo ey'obudde era etambulira mu bbanga era nga eri mu nkola ey'amakyusa agagenda maaso tuyagala tubakakase nti ebigenda maaso tebigenda kubeerawo kumala bbanga ddene kubanga tewaliwo tteeka ttukuvu libiwanirira tuyagala tuyogere ku nsonga y'okusiima kubanga okusiima katundutundu ku kwagala gratitude era nga okusiima kuno kuli bumu wamu ne Katonda tewaliwo omuntu yenna asobola kubeera nga talina kwagala oba nga talina kusiima n'asobola okubeera nga atuuka mu lugendo n'okusenvula mu lugendo lwe olw'emwoyo mu ngeri gy'alina okubeera nga alutambuliramu wakati we n'eri abalala ng'akozesa ebirungo bwe eby'okwagala n'okusiima atandika okubeera nga ayaayanira kwagala era n'asobola okubeera ng'azuula nti kwagala ali mu nda ye era nga ye Katonda abagalwa kino kya butonde ng'omwana w'omuntu okubeera endabirwamu ey'okwagala oba ey'okusiima era ng'ebiseera ebisinga mulowooza nti okwagala okwo n'okusiima kulina kuva eri bantu balala era ng'ebiseera ebisinga mwesanga nga kino si kyangu tubasaba mufune okutegeera n'okumanya
nti eri abo bonna abasuubira okubeera nga bafuna okwagala okwo wabweru waabwe ebiseera ebisinga abo abakuwa okwagala era basobola okubeera nga bakukuggyako naye ggwe ng'omutonzi oli kitonde ekituddemu ebirungo eby'okwagala obutukuvu ebyesolosa okuyita eri buli muntu yenna era mu kino tusaba otegeere nti kwagala tava mu balala naye ava mundaayo kwagala n'okusiima tekuvangako wabweruwo era nga tekuyaayaanangako kubeera nga kuva wabweruwo era woofuna okutegeera n'okumanya n'okuyaaya n'oyaayaana kwagala n'okusiima okuva mundaayo mu ngeri eno ojja kubeera nga toddamu kuyawukana wamu na kwagala kubanga oba oli ndi ayam ndi buli kiseera amaliriza era atuukiridde nga bwali ayam forever complete and whole because ayam era nga ndi ono ali bumu wamu naawe mu lugendo lwo era nga ndabirwamu yo buli kadde w'otambulira endabirwamu eno ey'okusiima ekuyamba okusobola okubeera ng'eteekawo ebyo era n'obeera nga otambulira mu birungo eby'ensibuko y'obutonzi bwonna ne byeyongera okubeera nga bitondebwa wabweruwo era n'otonda ensi eyo gye weetaaga buli w'owulira okusiima eri omulala mu bulamu bwo omuntu oyo mulabe ng'endabirwamu ey'obumu etudde mu bukkakkamu obutukuvu n'obumu obutugatta ffenna ng'emyoyo buli w'obeera n'empulira ey'okusiima nga tofudde embeera yonna ebaddewo ofuna okutegeera n'okumanya nti nno okutondebwako n'okutonda eyo by'oyagala okubeera ng'otonda mu nsi ey'omunda bibeera bituukiridde oba mu nsi ey'omwoyo ebibeera bituukiridde abaagalwa tubasaba muwe okusiima eri etteeka ery'omuyiika ogutaggwaawo oba nsimbi oba buuma oba birungi ebijja mu kkubo lyo gezaako okulaba nga osiima obulungi byonna obubeera buzze mu nsi yo mu ngeri ey'ebikwatibwako bwe kibeera bimuli oba ati oba obutonzi oba ng'omwana aseka gezaako okulaba nga osiima ebyo byonna ebisobodde okubeera nga birabikibwa mu nsi yo mu ngeri eno osobole okubeera nga weekuumira mu ssanyu mu kwagala mu ddembe mu kukkaanya n'okubeera ng'otuukirira mu maanyi ag'entegeera entukuvu abaagalwa tubasaba mukole ekintu kyonna kye mbeera mukola nga musiima nga mukola ebyo byonna bye mbeera mukola mu nkola ey'okusiima okwewa ekitiibwa muleme kubeera nga mwesonga munne era musobole okubeera nga muyimusa endabirwamu ey'omwoyo wammwe omutukuvu asobole okubeera ng'azaala ebiggya oba ebipya mu nsi yammwe abaagalwa tubasaba musiime olw'ebyo byonna ebigezo bye muyitamu mu bulamu bwammwe kati ne mu bulamu bwammwe obw'emabega ng'abaana b'abantu nga newankubadde byandiba nga si birungi era nga bijjuddemu obulumi obulamu bwe mubeera bwe muliko kati ku Sengendo na Ttimba mwabulonda nga akadde ak'okubeera nga kabayamba mu kweyubulanga emyoyo era nga tubasaba tubategeeze nti tewaliwo kigwawo bugwi buli kimu kyategekebwa mmwe
era mwamanya nti kyonna kye muyitamu kyali kyetaagisa musobole okubeera nga mweyubula, musobole okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti muli bumu wamu n'ensibuko y'obutonzi bwonna. Buli woonoonya kwagala n'okusiima wabweruwo nga ggwe obeera weenyigidde mu kusinza Katonda omulala. Tuddamu, buli woonoonyeza kwagala n'okusiima wabweruwo nga ggwe omutonzi obeera weenyigidde mu kikolwa eky'okusinza Katonda omulala. Looking for love and gratitude outside of self is a form of idolatry. Entegera entukuvu, ensibuko Katonda ali mu buli kintu kyonna. Buli w'otegeera kino ofuna entegeera eyo era n'esobola okubeera ng'etondebwa mu bulamu obwo. Era n'otandika okubeera nga onoga ebibala eby'entegeera eyo mu bulamu bwo obwa bulijjo nga toyina maanyi gonna g'okozesezza ng'omuntu. Mukadde akagenda mu maaso, ebintu byeyongedde okubeera nga bikaluwa mu ngeri nnyingi. Ne tubasaba mujjukire nti buli muntu yenna alina okuyiga. Kiki ekyo kye yajja okubeera ng'ayiga mu kadde kano? Era tubasaba mutegeere nti buli muntu yenna yakkiriza ebintu ebigenda maaso mu bulamu bwe mu kadde kano nga tannaba kubeera nga abbulukuka yateekako omukono ng'omwoyo, kubanga ye yabiteekateeka. Tewaliiwo kigwawo bugwi. Era tewaliiwo kikutuukako nga tewakyeteekerateekera. Nga newankubadde ggwe nga ggwe oyinza okitunuulira mu bulamuzi n'okiramula. Mu ngeri eno abaagalwa, tubasaba mubeere ekitangaala. Tubasaba mutambulire mu mazima gammwe amasukkulumu, muleme kubeera nga mweramula. Muleme kweramula abaagalwa, kubanga muzze mugwa kati ne wali. Naye omukono ogw'obuyambi weeguli, era ng'ojja kubeera ng'oluŋŋamizibwa okusobola okubeera ng'ofuna okutegeera n'okumanya kw'ekyo kye weetaaga okubeera nga otegeera n'okusigala mu nteekateeka yo entukuvu. Nga totunuulidde ebyo by'osoma ne by'owuliriza mu mawulire gammwe agava mu mikutu egy'enjawulo egya wabweru w'ensi yo. Omwagalwa, nga tumaliriza tusaba osigale mu ndayo. Rest within. Weesige senga w'omutima gwo. Trust your intuition. Kyekyo kyokka kye weetaaga. Nga tolamudde osobole okubeera nga weddiza obwakatonda bwo. Yeffe abatuuze abasengendo ez'obwa Ddungu abamanyikiddwa nga Dactarian Group. Atenderezebwa agulumizibwe oweekitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa. Katonda atudde munda mugwe akume.